Omwaka guno twatandika dda. Ebikwekweto by'ennaku enkulu bitandika nga 1 omwezi ogw'e-11 ne biggwa nga 31 omwezi ogwa January. Ebikwekweto byatandika dda. Kino ekya reflector ne element kyolaba kikwekweto kyatandika. Nabagamba nti ng'ennaku enkulu zitandika, tuba n'ebikwekweto bye tuleeta okwongera amaanyi mu mirimu gye tukola ku nguudo. Lwaki? Nti mu biseera ebyo abantu beeyongera ku nguudo, ebidduka byeyongera ku nguudo, n'abagenda emitala w'amayanja bakomawo wano. Kwegamba nti abagenda okugula ebintu baba bangi, abaleeta ebintu bangi, abatambula bangi, enguudo zibaako ebbugumu lingi. N'olwensonga eyo, nga traffic police, fe abakwasisa amateeka ku nguudo, naffe twongeramu amaanyi mu ebyo bye tukola bulijjo, kubanga emirimu gye tukola bulijjo gye gimu gye tukola ne mu nnaku enkulu, naye mu nnaku enkulu twongeramu amaanyi. Kyembanga twayongedde ebikwekweto ku nguudo, tuba twongeddemu maanyi. Ebikwekweto byatandika dda era weebiri era bijja kubaawo. Ng'ebikwekweto ebyo tujja kukwata abavugisa ekimama ku nguudo, abavuga endima ku kkubo bajja kukwatibwako, abo bonna abavuga ebidduka nga tebalina misolo gye bakkiriza kuvuga, nga tolina musolo okukkiriza kusaabaza abantu, ng'ovuga ekidduka ekisaabaza abantu, ogenda kukwatibwa. Omusolo ogwo guba gwa mwaka gumu ne guddizibwa obujja. Guza obujja tuleme kukwata. Omuntu yenna alina okuvuga ekidduka ku luguudo ng'alina third party insurance era nga tolina musolo ogwo, tugenda kukwata. Ekyo ekikwekweto redde weekiri. Tulina ebikwekweto by'ebipapula, abatasasula bipapula byaffe, kikwekweto weekiri. Motoka bazipakize mwazirabye. Tugenda mu wiiki yakubiri ku kikwekweto ekyo. Abo bonna abavuga ebidduka ku kkubo nga biri mu mbeera mbi, mukole ebidduka. Emmotoka eyo evuga ggwe, esitudde bulamu bwo, ekwatiridde obulamu bwo n'obwabo abalala bali ku luguudo. Sokola ekidduka, kuba ekikwekweto kyo weekiri. Bagenda kukukwata ng'ovuze emmotoka eri mu mbeera embi. Kati abantu bonna balina okukimanya nti okujja checkpoint ku kkubo tekitegeeza nti ebikwekweto byavaawo. Abasirikale we bali ku kkubo era basigala bakola emirimu gyabwe era bajja sigala nga bagikola. Tulabe nga tubakuuma, muyite mu nnaku enkulu nga muli balamu ku nguudo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.